nasinzanga Mukama, nasinzanga Mukama, enjuba eva okutuuka gyegenda, nze nasinzanga Mukama, okuva enjuba eva okutuuka gyegenda, nze nasinzanga Mukama, nasinzanga Mukama, nasinzanga Mukama, okuva enjuba eva okutuuka gyegenda, nze nasinzanga Mukama, okuva enjuba eva okutuuka gyegenda, nze nasinzanga Mukama, nasinzanga Mukama, nasinzanga Mukama, okuva enjuba eva okutuuka gyegenda, nze nasinzanga Mukama. Naza n'omusaayi gwo, naza n'omusaayi gw'empone, naza n'omusaayi gwo, naza n'omusaayi gw'empone, naza n'ekigambo kyo, naza n'ekigambo ky'empone, naza n'omusaayi gwo, naza n'omusaayi gw'empone, n'omusaayi gw'Omukama, n'omusaayi gw'empone, n'omusaayi gw'Omukama, n'omusaayi gw'empone, naza n'omusaayi gwo, nange nsobole okutuuka ku Namulondo yo, naza n'omusaayi gwo leero, nange nsobole okutuuka ku Namulondo yo, naza n'omusaayi gwo, nange nsobole okutuuka ku Namulondo yo, abange singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi gwa Yesu, nandibulidde ddala ddala, singa tegwali kwagala, singa tekwali kwagala, singa tekwali kwagala kwa Yesu, nandibulidde ddala ddala. Yesu mulungi, Haleluya, Yesu mulungi, Yesu mulungi, Katonda waffe. alokola wonya, Haleluya, alokola wonya, alokola wonya, Katonda waffe. endwadde ziwona, Haleluya, endwadde ziwona, endwadde ziwona mu linnya lya Yesu. omusaayi, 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 Omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu waffe gwe gutuwa amaanyi. Omusaayi, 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 omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu waffe gwe gutuwa amaanyi. mulimu amaanyi, Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu, mulimu eddembe, mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu, mulimu okuwona, mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu, mulimu amagezi, mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu, mulimu obukuumi, mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu, wangula na musaayi, musaayi wangula na musaayi,
wangulana musaayi ogwo gwayita wangulana kigambo wangulana kigambo wangulana kigambo ekyo ekyandokola singa tegwali musaayi singa tegwali musaayi gwa Yesu nandibulidde ddala ddala singa tekwali kwagala singa tekwali kwagala Yesu nandibulidde ddala ddala haleluya Yesu mulungi Yesu mulungi Katonda waffe temuli kiti gwa mu magezi gange wadde amaanyi kulwange nze senyumiriza mu bugagga bwange wabula nzenne nyomerizanga mu ggwe temuli kitiibwa mu magezi gange wadde amaanyi kulwange nze senyumiriza mu bugagga bwange wabula nzenne nyumirizanga mu ggwe waggulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa mu nsi zonna Yesu tukuyimusa mulokozi nzenne nyumirizanga mu ggwe waggulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa mu nsi zonna Yesu tukuyimusa mutonzi mulokozi nzenne nyumirizanga mu ggwe mutonzi mulokozi nzenne nyumirizanga mu ggwe muli kitiibwa mu magezi gange wadde amaanyi kulwange nze senyumiriza mu bugagga bwange wabula nzenne nyumirizanga mu ggwe waggulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa mu nsi zonna Yesu tukuyimusa mutonzi mulokozi nzenne nyumirizanga mu ggwe mutonzi mulokozi nzenne nyumirizanga mu ggwe ekisa ky'Omukama kinagendanga nange ekisa ky'Omukama kinagendanga nange ekisa ky'Omukama kinagendanga nange ennaku z'obulamu bwange kinagendanga nange obulungi bw'Omukama bunagendanga nange obulungi bw'Omukama bunagendanga nange obulungi bw'Omukama bunagendanga nange ennaku z'obulamu bwange bunagendanga nange ekitiibwa ky'Omukama kinagendanga nange ekitiibwa ky'Omukama kinagendanga nange ekitiibwa ky'Omukama kinagendanga nange ennaku z'obulamu bwange kinagendanga nange obugagga bw'Omukama bunagendanga nange obugagga bw'Omukama
bunagendanga nange obugagga bw'Omukama bunagendanga nange ennaku z'obulamu bwange bunagendanga nange bamalayika b'Omukama banagendanga nange bamalayika b'Omukama banagendanga nange bamalayika b'Omukama banagendanga nange ennaku z'obulamu bwange banagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange ennaku z'obulamu bwange ganagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange amagezi g'Omukama ganagendanga nange ennaku z'obulamu bwange ganagendanga nange omukisa gw'Omukama gunagendanga nange omukisa gw'Omukama gunagendanga nange omukisa gw'Omukama gunagendanga nange ennaku z'obulamu bwange gunagendanga nange okubanja kw'Omukama kunagendanga nange okuganja kw'Omukama kunagendanga nange okuganja kw'Omukama kunagendanga nange ennaku z'obulamu bwange kunagendanga nange ennaku z'obulamu bwange kunagendanga nange nasinza n'emmeeme yange nasinza erinnya lyo navunama oli kunnamulondo yo nasinza erinnya lyo nasinza n'emmeeme yange Mukama wange nasinza erinnya lyo navunama oli kunnamulondo yo nasinza erinnya lyo Yesu erinnya lyo n'ekigambo kyo bisukulumye okusinga byonna bakabaka b'ensi bavunama bwe bawulira erinnya lyo erinnya lyo bwe lyatulwa buli vivi lyonna livunama na buli lulimi lwonna lwatula nti ggwe Mukama nasinza erinnya lyo nasinza n'emmeeme yange Mukama wange nasinza erinnya lyo navunama oli kunnamulondo yo nasinza erinnya lyo nasinza n'emmeeme yange Mukama wange nasinza erinnya lyo navunama oli kunnamulondo yo nasinza erinnya lyo
nasinzanga nasinza n'emmeme yange nasinzanga n'emmeme yange. Hallelujah. I said hallelujah. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Mukama aba mulungi bulijjo atukola bulungi, yatuwonya, ye Jehova Rafa, ekitegeeza nti ye muwonya ow'endwadde. Takoma ku ndwadde zokka, ajjawo emitawaana, ajjawo ebizibu byonna. Ye Jehova Nis, bendera yaffe, mulwanyi waffe, mukuumi waffe, Ssaabajasi, Mukama nannyini magye, oyo kabaka w'abakabaka, Mukama w'abaami, empologoma ya Yuda, ye Katonda waffe oyo, emigga egyamukubwa gye gituwonya. Ye Jehova Shama, ye Jehova Jaira, bugagga bwaffe, bugabirizi bwaffe. Ye Jehova Shalom, mirembe gyaffe. Emirembe gyegyo bwe gifuga munda mitima gyaffe, tubeera n'essuubi, tubeera n'essanyu, tubeera n'emirembe. Ye Katonda waffe oyo, ekitiibwa n'ettendo tubiddiza ye yekka, abeera omulamu nnyini ggulu. Haleluya. Kale bikulamu nange Bayibuli, tugende butereevu mu kigambo kya Katonda mu Isaaya essuula ya 45 ennyiriri ezo omusanvu ezisooka. The book of Isaiah chapter 45 verses 1 to 7. Wetuli awo Isaaya essuula ya 45 okuva ku lusooka paka ku lw'omusanvu. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda ffe omwoyo omutukuvu, ffenno tuli mu maaso go era tukuŋŋaanye mu maaso go ffe abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi, ffenna booganyizza okuwulira enjiri eno, okusaba kuno. Mukama, twongera okwaniriza okubeerawo kwo mu masekkati gaffe. Twaniriza omwoyo w'omutukuvu amaamira obulamu bwaffe. Ggulawo enzigi z'emitima gyaffe. Mukama, otutondemu emitima emigonvu, emitima emikakanyavu gitugjeemu. Mukama, otutondemu emitima egyo egigondera ekigambo kyo. Okuyingira mu kigambo kyo kuleeta omusana. Nsabye nno omusana ogw'obulokozi, ogw'obutuukirivu gutwakire ffenna abawulira enjiri eno, abawulira okusaba kuno era abali mu kusaba kuno. Otukole bulungi Mukama. Kkiriza Mukama n'olwaleero otusomese ebyama ebikusike ebikwekeddwa emabega w'ekigambo kyo, nga tukisomera nga tukigabana. Mukama, tufune okuyiga, okutegeera n'okumanya, okwebuziba era okw'omwoyo okuviira ddala ku Namulondo yo. Oluŋŋamye ebigere byaffe, amagenda gaffe Mukama, omusana gwo gutwakire ffenna. Wabeerewo abasumululwa, abawona, abakwata ku byabwe, abasanyusibwa okuva mu kigambo kyo, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Ffenna otukole bulungi mu Kristo Yesu, ffenna ne tugamba nti amiina. Kale atuuse mu Isaaya 45 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri olw'omusanvu, wagamba watya? Thus saith the Lord to Cyrus his anointed, whom I have taken by the right hand, to subdue nations before him, and to loose the loins of kings, to open doors before him, so that gates will not be shut.
I'll go before you and make the rough places smooth. I'll shatter the doors of bronze and cut through their iron bars. And I will give you the treasures of darkness and hidden wealth of secret places, in order that you may know that it is I, the Lord, the God of Israel, who calls you by your name. For the sake of Jacob my servant and Israel my chosen one, I have also called you by your name. I have given you a title of honor, though you have not known me. I am the Lord, and there is no other. Besides me there is no God. I will guard you, though you have not known me, that men may know from the rising to the setting of the sun that there is no one besides me. I am the Lord, and there is no other, the one forming light and creating darkness, causing well-being and creating calamity. I am the Lord who does all this. Omulidde Katonda waffe. Yesaya 45 wetuli. Wagamba Yesaya 45 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lw'omusanvu. Bw'atyo Mukama bw'agamba, oyo gwe yafukako amafuta kuulo, gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemula amawanga mu maaso ge, era ndisumulula ebiwato by'abakabaka okuggulawo enzigi mu maaso ge, n'eziwankaaki teziriggalwawo. Ndikukulembera n'entereeza ebifo ebitali bisende, ndimenyaamenya enzigi ez'ebikomo n'entemaatema ebisiba eby'ekyuma. Era ndikuwa obugagga obw'omu kizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo eby'ekyama, olyoke omanye nga ndi Mukama akuyita erinnya lyo, Katonda wa Isirayiri. Ku lwa Yakobo omuweereza wange kyenvudde nkuyita erinnya lyo, nkutuumye erinnya newankubadde nga tommanyanga. Nze Mukama, so tewali mulala. Tewali Katonda wabula nze. Ndikusiba olukoba newankubadde nga tommanyanga. Balyoke bamanye okuva ebuvanjuba n'okuva ebugwanjuba nga tewali wabula nze. Nze Mukama, so tewali mulala. Nze mumba omusana era ntonda ekizikiza. Ndeeta emirembe era ntonda obubi. Nze Mukama akola ebyo byonna. Ye Mukama akola ebyo byonna. Essuula eno eya Isaaya 45 erimu ennyiriri 25. Yo zonna matabuta. Naye kati ffe tugabana zino omusanvu ezisooka era nga tutunuulidde prayer points oba essaala naffe ze tujja mu kyawandiikibwa kino ze tusobola okusaba mu mulembe gwaffe, naffe Mukama n'atuwulira n'akola ku nsonga zaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ono yaviirayo kabaka Kuulo oba Cyrus, naffe mu mulembe gwaffe ye Katonda y'omu gwe tusinza. Tumumanye Katonda wa Isirayiri ye Katonda waffe. Haleluya. Amen. So ku ssaala endala gye tujja mu kyawandiikibwa kino tusobola okumusaba Mukama nga tugamba nti bless the name of the Lord for his undying love for your liftings. Mukama ayagala bamanye nti ye Mukama, nti yakutuuma erinnya newankubadde nga gwe wali tomumanyi. Kati oteekwa okumanya, tuteekwa okumanya, kubanga Mukama byagenda okukola. Olunyiriri olw'omukaaga lugambye nti balyoke bamanye okuva ebuvanjuba okutuuka ebugwanjuba nga tewali wabula nze. Nze Mukama, so tewali mulala. Katonda ayagala erinnya lye liweebwe ekitiibwa okuva ebuvanjuba, from the east and to the west. Mukama ayagala abantu bamumanye nga tuwa erinnya lye ekitiibwa. Bless the name of the Lord for his undying love for your liftings. Praise him, for he is your help in time of need. Sing praises unto him for the gift of life and for the salvation of your soul. Kitugwanidde naffe okusaba essaala. Essaala eno nga naffe tuwa erinnya lya Mukama ekitiibwa.
kubanga yalina okwagala okutayogerekeka, okwagala kwa Katonda toyina kintu kyonna kyoyinza kugeraageranyako. Okwagala kwe tekujjulukuka, tekukyuka eri abo abamwagala, abamunoonya, abamwesiga. Nsaba tubeere mu bantu abo abawa erinnya lya Mukama ekitiibwa, abakkiriza Katonda wa Isirayiri ne tumusinza mu mwoyo ne mazima, awatali bukuusa, awatali kwekkiranya na kibi, kukubira kibi mu ngalo. Kubanga bwe tusinza Mukama mu mwoyo ne mazima, ye mwatuyimusiza n'atusitula, n'atusitula n'atuggulirawo enzigi. Tumuwe ekitiibwa Mukama, tumutendereze, kubanga Katonda waffe ye muyambi waffe, ye mubeezi waffe ddala ddala, abeerawo mu kulaba ennaku, mu kwetaaga. Ye Katonda atugabirira. Mukama oyo abeera naffe. Abantu batuyiwa ne gw'obadde weesiga mukwano gwo n'akulyamu olukwe, nadda ku sayidi y'omulabewo, oba n'abeera mbega wa mulabewo, eno nga mukwano gwo naye ng'ate gwe tokimanyi nti yembega w'omulabewo, nga yakulyamu olukwe. Era nga weebuuza ebyanga ani abitegeeza oli, naye ng'ono yennyini akuli ku lusegere yakulyamu olukwe. Naye yeebazibwe Katonda oyo asobolera ddala okutuwa emikwano emituufu. Kati oyo gwe tulina okwesiga, gwe tuba tusaba mu ssaala yaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, naffe agenda kutusitula, agenda kutuyimusa nga tumutendereza era nga tumuyimbira ennyimba ez'okumusinza, ez'okumuwaana, nga tumuteeka waggulu, nga tumwebaza ekirabo eky'obulamu n'ekyobulokozi kyatuwadde. Oyo eyalokola emmemme zaffe, atatuwaddeeyo mu mikono gy'abalabe baffe okutukola bye baagala. Yasaanidde ekitiibwa n'ettendo, nga tumutenderezera, nga tumusinza, nga tumusuuta, nga tumuwaana, nga tumuwa ekitiibwa. Yaawo nno ng'ayongera okutusitula, okutuyimusa. Buli lwe tuyimusa ettendo n'okusinza kwaffe ne kudda gy'ali, nga tumusinza mwoyo ne mazima, awatali bukuusa, ate nga naye atusitula, nga naye atuyimusa, nga naye atuggulirawo enzigi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. So ebeere essaala yaffe eyo, nga naffe tusaba Mukama okutukola bw'atyo. Another prayer point, essaala endala. Repent all sins that have allowed you to boxed to a corner by the gates of earthly Babylon. Repent all sins that have allowed you to boxed to a corner by the gates of earthly Babylon. Twenenye ekinaaleeta Mukama okutukulembera atereeze ebifo byonna ebitali bisende mu bulamu bwaffe. Twenenye buli kibi kyonna ekyo omulabe Sitaani gy'abadde yatusuula bwe tubadde tutambula obulala. Ekibi kikutwalira ddala mu busibe, n'obeera muddu waakyo ng'oli muddu wa kibi, ne kikuteeka mu kasonda ne kikunyigiraawo, nga tobotola, towaguza, teweeyongerako, toyina mirembe, otambulira mu kutya, mu kweraliikirira, nga Sitaani akuggalidde mu gajjige ag'ekibi ag'ensi eno. So nga tusaba olwaleero twenenye ebibi ebyo byonna ebyakkiriza Omubabilooni ono okubeera nga naffe tuli mu nzigi zino ez'ensi eya Babilooni. Omubabilooni eri nga omubi bamuyita Omubabilooni olw'okubanga Babilooni waliyo ekibinga kyakabi, ekibi kingi nnyo. Kati abamu omuntu akoze obubi nga bamuyitamu Babilooni. Kakati naffe ebijji bino ebya Babilooni nga birina we byakuggalira mu kibi kyonna ng'obadde onyigirizibwa. We twenenye, tukkirize tusabe essaala ey'okwenenya ebibi ebyo byonna ebibadde bitufuula abaddu ba Sitaani
nga ne Sitaani naye yagamba abo bange n'atuteekako ogujjigwe n'atukolerayo ka Babiloni ke mwatuggalidde bwati mu nsi eno. Kaakati eyo ensi ey'ekibi tugivaamu na kusaba ssaala ey'okwenenya. Ne twenenya buli kibi kyonna kye baatukolako, ffe nnyini kye tubadde tukola nga twebbirira, agaza agatuwamba, addictions zonna, buli muntu osobola okwekebera. Bw'obadde otambula, waliwo ne by'otonnakola naye ng'obadde opulaninga obbikola, biri munda mu mutima gwo, mu birowoozo byo, oteekateeka okukola obubi abalala. Oba gwe waliwo n'abapulaninga okwekola obubi bokka na bokka. Oli abadde apulaninga kunywa butwa, opulaninga kwetuga, kwejjawo, kutemula. Beera mu gavumenti eyo gy'owulira nti ogyeyagaliramu, obeere mulamu, eyiye kusange ng'okyali mulamu. Teweekola kabi lwa gavumenti. Tulina gavumenti ey'eggulu etasosola, ate olya agifuga alaba byonna. Alaba byonna ebitukolebwako mu Babiloni ono ow'oku nsi kuno. Abababiloni bye batukola byonna Mukama abiraba. So kati ffe gwe tuba tutunuulira atukuume, ffe twenenye ebibi byonna bye batukozeeko, bye twekozeeko, bye tukoze abalala, tubyenenye tubireke, bweto ffe we tugenda okulaba omukono gwe nga Mukama atununula mu nsi eno. Haleluya. Amen. Prayer point endala esaala era gye tujja mu Yesaya ono 45 okuva ku lusooka paka ku lw'omusanvu. You will pray loud and clear wherever you are. Say, O Lord, loose the loins of the kings for my liftings after the order of Silas, in Jesus' name. Tusabe sala nge eri loud n'eddoboozi ery'omwanguka nga teriwulirwa mu ggulu, nga tusaba nti Mukama sumulula ebiwato by'abakabaka, otuyimuse, oba onyimuse, asobola otuyimusa nga bwe yayimusa Sairasi, nga naawe okimugamba byolaba bye yakola ku Sairasi. Olunyiriri olusooka lugamba nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta, naawe gisabe esaala in the order of Silas, ng'omugamba nange Mukama nkwegayiridde nfukaako amafuta nga bwe wagafuka ku kabaka Silas oba Kuulo, nange ganfukeeko ngaawo we yafukirako Kuulo oba Silas amafuta. Teekawo linnya lyo ng'ogisaba esaala, amafuta ogeetaaga. Toyina bw'ogenda kuyitimuka mu mulimu ogwo, mu kwolesebwa okwo, mu kirooto ekyo nga toyina anointing yakyo. Emirimu gyonna gye tukola obulungi, ebintu byonna bye tukola obulungi obituukiriza, Katonda aba atufuseeko amafuta g'ekintu ekyo. Kakibe kirabo oba talanta Katonda gye yateeka mu bulamu bwo. Omuntu aliko anointing y'okusamba omupiira ne bwe bamujja mu buliri, asobola okusamba n'ateeba ggoolo, nga bagamba awawalemye baleete gundi, yalina anointing yawo, akikola n'akituukiriza, alina amafuta g'ekintu ekyo. So naffe tugisabe esaala. Olunyiriri luga nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta, Prince Katerega James. Wuliriza olunyiriri ebiri mu lunyiriri luno, nga naawe bw'osoma Bayibuli yo. Gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo. Olunyiriri lulimu okufukibwako amafuta, okukwatibwa ku mukono ogwa ddyo nga Mukama yakukulembedde, okujeemula amawanga mu maaso ge, era ndisumulula ebiwato by'abakabaka, okuggulawo enzigi mu maaso ge, neziwankaaki teziriggalwawo. Ebyo byonna ebyali ku kabaka Silas oba ku kabaka Kuulo, Omuperusi, Omupaziya, ataalina Mwebulaniya oba Muyudaaya, yakkiriza Mukama n'amufukako amafuta, n'amukwata ku mukono, n'amukozesa okujeemulula Babuloni,
Babuloni lyali ggwanga zzibu nnyo nga lyerifufuggazaawo wonna mu Middle East nga lyawamba Abayudaaya ne libatwala mu nsi ey'obunyage bw'ey'obuwambe ne bagenda eyo. Kaakati Mukama akozesa Kuulo ono okujeemulula Babuloni. Kaakati naawe Mukama bw'akufukako amafuta mu mwaka gwaffe guno ogw'okukiririzibwamu, mu mwaka gwaffe guno ogw'okuganja, gaakujeemulula mawanga agabadde amajeemu mu maaso gaffe. Gwe naawe osobola okutunuulira ggwanga ki? Oli mu bwavu, kati kitegeeza waliwo eggwanga ery'ensimbi eryakujeemera. N'obeera mu kakomera k'obwavu ak'amabanja. Waliwo eggwanga ery'endwadde eryakujeemera, kati liteekwa okukujeemulukukira n'ogoba endwadde zonna ne ziva mu bulamu bwo. Tuzigobe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga naffe tugoberera oda eyali ku Cyrus, nga naffe tugisaba ebyo byonna nga bwe byali ku kabaka Kuulo. Tubisabe, bigenda tubeerako nga tubisaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Amen. I said hallelujah. Amen. Byonna nga bwe byali ku Kuulo mu mulembe gwaffe guno, naffe Katonda asobola okubituwa, bisobola otubeerako. Essaala endala era gye tuba tusaba, tumusabe Mukama nga tugamba, Oh Lord, every earthly Babylonian gate that has closed against my callings, my business, my marital settlement, my liftings to a land of captivity, be opened continually in Jesus' name. Tusabe saala eyo, gisabe. Bw'abanga yasobola okujja abaana ba Isirayiri mu bunyage, gwe kiki ekibadde kyakuwamba mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi? Naffe tusabe buli kigeeti oba buli kigi kyonna eky'e Babuloni. Kati gwe yogera eky'eggwanga ery'ewammwe, kale ery'ewammwe bw'oba olitya, yogera ery'okumulirwano. Buli kigi kyonna ekibadde kyakuggalira mu Uganda, ng'olinga omusibe, olinga emmomboze, oli omwo okaaba bukaabi, okulukusa maziga. Tusabe essaala eno, ebijja ebyo byonna ebibadde byatukwata nga byaggalirwawo n'okuyitibwa okuli ku bulamu bwaffe, Katonda ayina emirimu gye yatuyitira okukola. Eggulu lyatuteeseza dda twagenda okutonnya ku nsi kuno, nga n'eggulu lyateesa dda emirimu gye tuteekeddwa okutambuliramu, okukola n'okutuukiriza. Kati waliwo bigeeti mu ggwanga ly'ewammwe oba kale lyakumulirwano, nga bigeeti ebyo oba ebijja ebyo byakuggalirayo mu butamanya, mu bujeemu, mu butakkiriza. Kati ebeere essaala yaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, agajja ago gonna gatuggukirewo. Bizinensi yo yeyinza okuba yaggalirwa, eggwanga ery'ewammwe nga liku biniko agasolo oba emisolo, kwegamba n'obeera nga bizinensi tekola. Buli kaseera obeera weewola bwewoza okutambuza bizinensi eyo, obwo bwonna busibe, kunyigirizibwa. Kati tusabire gavumenti, zigavumenti zaffe mutuyambe, muyambe abasuubuzi, mwe mubalemesa ne mugaa tebalina byakukola, naye ng'ebyokukola babiina, naye nga bizinensi ziri mu busibe obw'emisolo. Senga mmwe abagibinika bannammwe mwe be bagiteekako, nammwe temwandisobodde kukola. Kalife tusabe Mukama abo ab'amaanyi, abeeyita ab'amaanyi, Katonda yekka y'abasobola. Nga bizinensi ziri mu busibe, emirimu gy'Abannayuganda oba emirimu gy'Abannansi giri mu busibe. Obusibe bwe butyo obw'okutulugunyizibwa, obw'okuyigganyizibwa. Bannayuganda abasinga bavuganya n'abantu ababba emisolo. Bizinensi z'ababba emisolo zo tezigwa, ziyitimuka. Bo balina bwe bayisaawo ebintu, nga bo balina abaavu zaabwe, order from above. Temukwata ku maali eyo, temukwata ku container eyo,
temukwata ku mmotoka eyo. Bo balina order from above. Ndoza order from above ebakkiriza n'okumenya amateeka bo tegabakwata. Naye ffe tulina Katonda. Katonda ono asumulula abasibe. Katonda ono asumulula abawambe. Tusabe essaala yaffe naffe agenda tujjukira. Guno mwaka gwaffe gwa kuganja. Mwaka gwaffe gwa kusumululwa nga ne bizinensi zaffe zisumululwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda waffe awulira okusaba. Era abamu bali mu bufumbo nga nabo bulinga busibe. Oli tabusanyukiramu. Omwami bw'ataba na buzibu, omukazi aba n'obuzibu. Omukyala aba n'obuzibu. Omukyala bw'aba ow'eddembe ate omwami yafuuka ekizibu. Kali n'obufumbo ne bubeera ng'obuli mu kakomera. Nga wafumbirwa wawasa naye ng'oli mu kakomera. Sitaani yaleeta effujjo lye lyonna mu maka gammwe. Mu bufumbo bwaffe kati eryo lyonna effujjo lya sitaani. Ffe tusabe Mukama onaggulawo enzigi. Tumusabe buli kijji kyonna sitaani kyabadde yatuggaliramu. Yaggaliramu bizinensi zaffe, yaggaliramu bufumbo bwaffe, baana baffe, mwami wo, mukazi wo, ebyo byonna Mukama asobola okuggulawo enzigi ezo n'atuyimusa. Obusibe obwo obwatutwaza mu bunyage n'obeera ng'oli muddu mu nsi etaliiyo. Abantu bangi beetutte mu buddu, abalala babatutteyo ne bagenda eyo mu mawanga gye bataazaalibwa. Naye nga busibe. Kati ffe tusabe Mukama aleete emirembe mu ggwanga lyaffe n'enkulaakulana. Abantu bye bandinonye mu mawanga amalala ffe Mukama abituleetere mu ggwanga lyaffe bibeeremu. Mukama akisobolera ddala n'atujja mu busibe obwa buli ngeri n'atuyimusa. N'ayimusa bannayuganda enzigi ne zisigala nga nzigule. Omuntu n'agenda nga tagenze kubeera nti adduse buddusi mu ggwanga lye lwa kuyigganyizibwa, lwa kutulugunyizibwa, lwa kubulwa mulimu. Naye n'atambulako n'agenda n'asalawo busazi, kaŋŋende nkolereko e Kenya, kaŋŋende nkolereko e Tanzania, kankolereko e Rwanda, kaŋŋende mu Buwalabu. Nga naye agenze si lwakuba nti adduse ewaka nti wabi, wabula n'agamba kantambuleko ngende nkolereko awalala. So tusaba abatukulembera nammwe Mukama abasumulule. Abasumulule mu ndowooza, abasumulule mu ngeri gye mukwatamu n'ebyobufuzi eby'eggwanga lyaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waveewo okutulugunya ku bannayuganda, ku bannansi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eyo essaala bwe tugisaba kati Mukama yawulira n'alaba abeewaddeyo nga tusaba era nga tukaabirira Mukama agenda kutusumulula. Enzigi azituggulirewo zisigale nga nzigule mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kubanga ye ayogera mu lunyiriri olwokubiri. Ekyawandiikibwa kye tulimu ye Isaaya essula ya 45 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'omusanvu. Wulira enzigi zino ze tusaba zisigale nga nzigule. Bayibuli egamba bweti mu lunyiriri olwokubiri mu Isaaya 45 nti ndikukulembera omuntu agende mu ggwanga lyagenzeemu nga Mukama yamukulembedde, nga Mukama yamututteyo, si kubanga adduse okutulugunyizibwa oba okuyigganyizibwa mu ggwanga lyazaalibwamu. Mu nsi ye ffe tusaba Mukama aleete emirembe mu nsi yaffe, mu ggwanga lyaffe. Tindi kukulembera n'entereeza ebifo ebitali bisende. Ebifo ebitali bisende bwe biba bibadde mu gavumenti obanga mulimu abeetaaga okusenda okuva mu gavumenti, abatufuga mu byobufuzi, Mukama abasende, Mukama abajjemu, abajjeyo aleete abo bokka abatya Mukama, abo bokka abagulumiza Mukama, abo bokka abassaamu eddembe ly'obuntu eri abannansi aba Uganda n'amawanga agatwetoolodde
mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Aga ndikukulembera n'entereeza ebifo ebitali bisende, ndimenyaamenya enzigi ez'ebikomo, n'entemaatema ebisiba eby'ekyuma. Mukama y'aba atukulembera. Eri mu lusooka nga luggwako agamba, era ndisumulula ebiwato bya bakabaka okuggulawo enzigi. Zino z'enzigi. Eggwanga liringa eriggale eri abantu abamu. Ffe gye twakulira eyo nga twasomako akatabo nga bakayita Animal Farm, amaka g'abawansolo. Mwalimu olugero olw'abawansolo. Mu ntandikwa ensolo zonna zaali zenkanankana. Kati ebyo byebiriwo, be baana baliwo mu mawanga gaffe, bwe bitabeera mu ggwanga lyo, mu ggwanga ery'okumulirwano gyebiri. Olugero nga lugamba, all animals are equal, but there are those who are more equal than others. Ensolo zonna ez'ebulondogayi zenkanankana, ne mulimu ezo ezikira zinne waazo, ezitawa musolo, ezitatulugunyizibwa musolo, ezitatulugunyizibwa magye ab'ebyokwerinda, nga bo be batulugunya abalala. So ffe tusabe mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda, olugero olwo olw'amaka g'abawansolo luleme okubeera nga lukoleramu. Ffe tubeere ffenna bannansi nga tweyagalira mu nsi Mukama gye yatutonderamu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mukama agenda kikola, akitukolera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabeerewo emirembe. Ffenna enzigi zituggukirewo kyenkanyi nga tukaabirira Mukama. Atugambye nti era ndisumulula ebiwato bya bakabaka okuggulawo enzigi mu maaso ge, ne ziwankaaki teziriggalwawo. Ze tusabe ezo essaala eno, the gates be opened continually in Jesus name. Zituggukirewo ffenna kyenkanyi mu linnya lya Yesu. Essaala endala tugisabe era nga tukaabirira Mukama nga tugamba, oh Lord my Father, naked and dethroned all the powers of earthly kings, issuing grievous decree against my liftings in Jesus name. Gisabe essaala eno. Let's pray this prayer saying, oh Lord my Father, naked and dethroned all the powers of the earthly kings, issuing grievous decrees against my liftings in Jesus name. Nga tugaba n'ekyawandiikibwa kino mu kusaba kwaffe okwa leero, nene essaala tugisabe nga tumuyita nti Kitaffe Katonda waffe nannyini buyinza, yambula amaanyi gonna ago ag'ekizikiza ogafufugaze, ag'abakabaka abeeyita bakabaka ab'omu nsi naye nga bayisa ebiragiro ebikakali ebitutulugunya ffe bannansi, ebitulemesa okukulaakulana, ebitulemesa okugenda mu maaso. Batubinika amateeka ge bayisa si lwakubanga baagala eggwanga lyaffe, naye nga gakutulugunya, gakuyigganya, gakunyigiriza bantu. Ago tusabe Kitaffe ono ali mu ggulu, abo bonna abafuzi bakabaka mu nsi eno abatulugunya, abambula obuyinza, kisoboka. Katonda waffe ebirema abantu ye Katonda asobola okwambula obuyinza. Tumulabye mu byawandiikibwa muno, omufuzi yali eyita ow'amaanyi nga yeetadde mu kitiibwa kya Katonda akyewadde, kabaka w'e Babiloni n'amufuula ng'ezimu ku nsolo ez'oku ttale. Ye Katonda asobola okwambula bakabaka obuyinza, kasita babeera nga bavudde ku kuteesa kwa Katonda.
eri abantu be. Ffe Katonda atuteeseza birungi, atuyinako birowoozo birungi byereere. Pulaani ya Katonda eri obulamu bwaffe ffenna abamwagala abamukkiriza yakutukola bulungi. Naye waliwo ebintu ebyefuula bikabaka, abeefuula ab'amaanyi ab'obuyinza nga balowooza bali waggulu wa Katonda waffe. Kati ebyo byonna ffe tusabe essaala, ebyo byonna Katonda abyambula obuyinza, ebitulemesa okukulaakulana, ebitulemesa okugenda mu maaso, ebitulemesa okweyagalira mu ggwanga lyaffe, ebituggyako emirembe gyaffe mu Kristo Yesu. Tusabe essaala Katonda abyambula obuyinza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kisobokera ddala guno gwe mwaka gwaffe ogw'okuganja, omwaka gwaffe ogw'okukkiririzibwamu, Katonda nga atukulembedde okutukola obulungi, okutukulaakulanya, okutuyimusa. Naffe tusabe essaala eyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Mukama agiwulira ebiragiro byonna bye babadde bakuyisiza, bye bakuteekako okukukwata, okuwamba ebibyo abalala byawambibwa dda. Tuyina Katonda asobola okwambula abantu obuyinza. Tuyina Katonda asobola okuggyako abantu ebintu byaffe, abibasuuze ebibadde byatunyagibwako, bye tubadde twafiirwa. Is the God of restoration. Oyo ye Katonda owa revival, atuzza obujja. Is the God of reconciliation. Katonda atutabaganya. Oyo Mukama waffe ekyamuleeta kwe kujja okutufiirira ku musaalaba, atutabaganye ne kitaffe. Kaakati naffe tukoole Katonda oyo, Jehova Jaira, Jehova Nis, bendera yaffe, omulwanyi waffe oyo, Elohim, nannyini buyinza, Elo Elyon, the most high God, Katonda ali waggulu ennyo. Eloi, Katonda alaba, the God who sees, amanyi era alaba. Jehova Shama, oyo Katonda alaba. Byonna bye tuyitamu abiraba. Kaakati gwe toziba kamwa, tetuziba kamwa, tumukoole, tumukaabirire. Bye tuyitamu abiraba, bye batukola abiraba, agateeka agatunyigiriza agalaba, ebitukolebwako abiraba, okuwambibwa, okutulugunyizibwa, okuyigganyizibwa, byonna abiraba. Ffe kaakati tumukoole, tuwanike emikono gyaffe gy'ali nga tumuyita oyo ayingire mu nsonga zaffe, atulokole. Atulokole bw'abanga atukulembedde, naffe tumuwe obulamu bwaffe, atukulembere, agenda tulokola, era ye mulokozi waffe. Atujja mu kunyigirizibwa, atujja mu kutulugunyizibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tumusabe Katonda oyo essaala endala gye tuba tusaba olwaleerera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tumusabe, every crooked ways on my way to victory be made straight in Jesus name. Buli kyonna ekitabadde kisende mu kkubo lyaffe, mu bulamu bwaffe, mu magenda gaffe, tumuyite Katonda ono atugambye nti ndi kukulembera. Ulira bwagamba, si byange naye kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda ly'eddoboozi lya Katonda eddamu ery'omwoyo, eryogera mu bulamu bwaffe, eryogera mu mitima gyaffe. Kati tukkirize eddoboozi lino. Ono atusuubizza mu lunyiriri olwokubiri nti ndi kukulembera, n'entereeza ebifo ebitali bisende, ndimenyaamenya bwe biba byetaaga kumenyaamenya. Katonda waffe agenda bimenyaamenya. Ebibadde bitulemesa okuyingira mu buwanguzi bwaffe, ebibadde bitulemesa okuwangula, Katonda waffe byonna abisenda, abimenyaamenya, abitematema mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bibeere straight, tutambule nga tuli mu bulamu obweyagaza, obulamu obusanyusa wonna we bibadde mu magenda gaffe, mu kkubo lyaffe, ekibadde kimiridde nga naawe okiraba okitya, kyafuuka gu Goliyaasi mu maaso go.
olaba gu Goliath ogutavaawo, gu Nebukadduneeza ogunene ogw'amaanyi, gu giant, lyonna li giant. Mukama asobola odditemaatema, ebyetaaga okutemaatema, ebyetaaga okusenda, ebyetaaga okusimbula, ebyetaaga okwokya. Ye Katonda oyo akisobola, tayiwa bantu be. Ffe tumukowoole, tumuyite ebeere essaala yaffe. Buli kyonna ekibadde kitulemesa okuyingira mu buwanguzi bwaffe, okuwangula, Mukama akisende, akitereeze mu bulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Zino ze ssaala ze tusaba okuva mu kyawandiikibwa kino, Isaaya 45 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'omusanvu. Essuula yonna erina ennyiriri 25. Bw'ofuna akadde zonna zisome ozeemaliremu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Byonna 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 ebibadde byekulumbazizza, ebibadde byegulumiza, ebibadde byefudde binnaggwano, nga naye bitulemesa kuyingira buwanguzi bwaffe, kutambulya magenda gaffe, ebyo bye tusaba olwaleero, Mukama ono atukulembedde abisende, abitereeze, abitemeeteme, abimenyeemenye, abyokye omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yatukulembedde ng'omuliro ogwokya, ye muliro ogwokya, ye yennyini Katonda waffe. Ebyetaagisa okwokya agenda byokya, ebyetaaga okusimbula agenda bisimbula. Oba bigolokokedde mu bantu, banaakitegeerera eyo nti tulina Katonda asimbula, tulina Katonda atemaatema, tulina Katonda amenyaamenya. Wulira olunyiriri lugamba ti ndi kukulembera olwokubiri mu Isaaya 45. Naawe ng'osoma mu Bayibuli yo, sitaddeewo bigambo byange. Katonda waffe yayogera naffe olwaleero. Kino kisuubizo kyaffe omwaka guno, omwaka gwaffe ogw'okukiririzibwamu, omwaka gwaffe ogw'okuganja, omwaka gwaffe ogw'okukulaakulana, ogw'okugenda mu maaso. Agamba ndi kukulembera, n'entereeza ebifo ebitali bisende, ndimenyaamenya enzigi ez'ebikomo, n'entemaatema ebisiba ebyekyuma. Baakusibisa mpingu, ng'empingu za kyuma, za bugwogwa, za waya, za kiki. Ezo Katonda waffe zatemaatema, zamenyaamenya. Yonna sitaani gy'abadde yakuggalira mu addictions ezo zonna, ebyo omwaka guno tosomoka nabyo. Ebyo Katonda waffe byatutemaatemako, byamenyaamenya mu bulamu bwaffe. Amawaggali, empaka, amalala, obujeemu, ekiruyi ku balala, ebyo Katonda waffe byamenyaamenya era byasimbula okuva mu bulamu bwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Esaala endala, another prayer gye tuba tusaba nga tusinziira mu Isaaya 45 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'omusanvu. Tumusabe nga tugamba, Oh Lord, open my eyes to be able to see and possess the hidden riches and the treasures of the darkness in Jesus' name. Amen. Esaala eno gisabire ddala. Tusabe esaala eno. Mukama nga tukusaba olwaleero, ozibule amaaso gaffe ag'omwoyo n'ag'omubiri, otukulembere tulabe ate era tufune. Kuba waliyo okulaba ate byolabye n'obirekaawo. Kakyetaaga tulabe. Bw'olaba awali obugagga tobulekaawo, genda nabwo. Mukama waakulaze omulimu gukole osobole okugaggawala. Kyakulaze tukisabe, tukitwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Obugagga obwakwekebwa mu bifo ebyekyama, eyo obugagga obw'omukizikiza, eyo mukizikiza ye Katonda ayina waalaba nga waliyo ebyaffe.
waliyo obugagga bwaffe, waliyo omukisa gwaffe, golodi waffe, oba zaabu waffe ali eyo, siliva zaffe ziri eyo, diamonds ziri eyo, ebyobugagga byonna. Golodi tojja musanga awo mu bbanga, bamusimula mu ttaka. Buuza nze twagenda mu kirombe kya golodi, abantu 3 baggwerayo wansi eyo nga bali mu kunoonya golodi, kusimula golodi. Bali mu underground eyo, ebyoku nsi eno tebamanyi, banoonya bugagga buli wansi eyo. Bwe bakugamba nti ndikuwa ensi ekulukuta amata naki n'omubisi gw'enjuki, tojja genda na kikopo otandike okusena ku mugga ogw'amata oba ku mugga ogw'omubisi gw'enjuki. Bw'oba ogwagala nga hani akuwoomera, olunda enjuki. Kali Mukama bw'akulaga nti mu njuki mulimu omukisa gwo, siba omuzinga, lunda enjuki. Bw'otyo bw'ogenda okufuna obugagga obuva mu mubisi gw'enjuki. Bw'olaba nga obugagga bwo buli mu mata, lunda ente. Kali ennaku zino waliyo n'embuzi ezivaamu amata, waliyo n'endiga ezivaamu amata, lunda ebisolo ebivaamu amata. Bw'otyo ojja kuba oyingidde. Bw'olundayo ekisolo ekivaamu amata, oyingidde ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Kakitegeeza omulunzi w'ente oba ow'ensolo ezivaamu amata ateekwa okulundayo ne ku njuki, kubanga Mukama akutwala mu nsi erimu byombi, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Kaakati Mukama azibula amaaso go. Mukama azibula amaaso gaffe ffenna, abasajja n'abakazi, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, tusobole okulaba obugagga bwonna Mukama bwe yateeka mu nsi eno tabwetaaga. Yabuteekeramu abo abamwagala, abamwesiga, abakkiriza erinnya lye, tubukozese emirimu egyo egimuweesa ekitiibwa, egigulumiza erinnya lya Mukama. Kati zuula obugagga obwo, tusabe Mukama atukulembere, amanye obugagga gye bukwekeddwa, amanye emirimu gyaffe gye gikwekeddwa. Buli kyonna ky'ositwagolinga okufuna Mukama amanyi gye kiri. Kati mukkirize nga tusaba mu oda ya Cyrus nti Mukama nkwata ku mukono, nkulembera, zibula amaaso gange nange ndabe, ate nfune, ate nkole, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Obugagga obwakwekebwa, bw'obanga tolaba mulimu, kitegeeza omulimu gwakukwekebwako gwina ekizikiza ekigubiseeko. Bw'obeera ng'oli mu mabanja, mu bwavu, amabanja gakuzimbyeko akayumba kakalina, nga kakalina k'amabanja ak'obwavu sitaani yakazimba ku ggwe, kati waliwo ekizikiza ekyakubikkako. Kaakati tusabe Mukama ono atuzibula amaaso ag'omwoyo n'ag'omubiri, era aggula amatu gaffe ag'omwoyo n'ag'omubiri, tuwulire eddoboozi lye, tuligondere, tugondere ekigambo kye. Ono atukulembedde atuggyeko buli kizikiza kyonna. Abantu bateekebwako ekizikiza, n'olaba ng'okaddiira ku luggya tofuumirwa. Akagwagwa kakuteekako ekizikiza, kalina kye kakubikira. Kati ye Katonda ono atugjayo mu kizikiza. Oli wa muwendo mungi mu maaso ga Mukama. Kati akugjayo mu kizikiza, akuteeka ku front line, ku mwanjo we bakulabira, mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi. Katonda waffe atuggyako ekizikiza kyonna. Tuli ba muwendo mu maaso ga Katonda waffe, atuggyako ekizikiza kyonna sitaani kyabadde yatuteekako, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya, amen. Malirira osabe essaala, essaala ezo zonna zisabiremu, osabe Mukama, tumusabe omwaka guno bibeere birala, nga tetukangibwa, tetutiisibwatiisibwa, kubanga tulina atukulembedde. Ayogera mu kigambo kye mu Baluumi 8 lwe tuba tusembezaayo ddala, buli omu olusomye mu Bayibuli yo 8:31.
Balumi 8:31. The book of Romans chapter 8 verse 31. Balumi 8:31 atuseewo wagamba watya. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Okiwulidde? If God is for us, who can be against us? Omulala. What then shall we say to these things? If God is for us, who is against us? If God is for us, who can be against us? In view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Hallelujah. Omulala. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Hallelujah. Eye Balumi 8:31. Lwetufundikira nalwo okusaba kwaffe kuno okwolwaleero saavisi yaffe eno nga lugamba nti kale tunaayogera tutya ku ebyo mulina bye mulabye olina byolabye mu ggwanga lyo oba eryokumulirwano olina byolabye ebibaddewo kale tunaayogera tutya ku ebyo byonna bye tulabye mu mawulire bye tulabye ku TV bye tuwulidde mu bantu tunaayogera tutya ku ebyo ebikolwa byonna effujjo lya sitaani tunaalyogerako tutya kati wulira bayibuli egambye Balumi 8:31 kale tunaayogera tutya ku ebyo Katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffe yaani abadde afuuse omulabe gwe mukwase Mukama buli mbeera ebadde ekujjidde ng'omulabe buli abadde yeefudde ng'omulabe totya weesige Mukama twesige Mukama ono atayiwa babe mu linnya lya Yesu. Haleluya. Muyize eki? Erinnya lyange nze Nakayenga Gift. Nze njize nti we twesiga Mukama tewali kisobola tulumbagana era ffe tulina kunyiikira kubeera nga tumwesize ffe ne tuleka buli kintu kyonna ekitulumbagana ffe tubikwase Mukama kuba byonna yabisobola. Ne mu Bayibuli egamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo ekitegeeza Mukama ye nannyini buli kimu ye yagitonda era yajja otulwanirira ffe abamwesize. Nze kyenjize. Haleluya. Erinnya lyange nze Nkinzi Tracy. Nze kyenze olunaku olwaleero ffe tulina okwenenya ebyo byonna bye tukola nga si bya bituukirivu kubanga tetusasaba ssaala ndala nga tetusoose kwenenya ebyo ate ne tufuba nnyo okuba nga tetubiddamu. So kati ffe we tukyuka ne tudda mu makubo ga Mukama ne tusaba essaala nga ya mazima ye Mukama ajja kuddamu essaala zaffe atuukirize ebyo bye yatusuubiza. Nze kyenjize. Haleluya. Amen. Erinnya lyange nze Kateega Timothy. Nze njize nti effe tulina okugulumiza Mukama, tulina omutendereza, tulina omumuyimusa kuba ye buyambi bwaffe mu biseera eby'obwetaavu. Mu nsi ffe tusobola okubulwa omuntu yenna atuyamba naye ye Mukama abeerawo mu mbeera nga nzibu ye atubeererawo. So ffe ettendo lyaffe okusinza kwaffe byonna bye tukola birina okuba nga bigulumiza Mukama kuba ye aba agenda otubeererawo mu mbeera yonna oba nnungi oba mbi ajja beerawo. Haleluya. Amen. Erinnya lyange nze Nakimbwa Trinity. Nze kyenjize nti ffe tulina okwenenya ebibi byonna ne tuba ne tukyuka kubanga tetusobola kusaba ssaala ndala nga tetunaba kwenenya bino ebibi kati so tulina okubeera nga tukyuka. Kyenjize. Tulina okubeera nga tukyuka tuve mu kkomera lya sitaani. Buli lw'otambulira mu kibi sitaani aba akuggalidde mu kkomera lye ng'akunyigiriza akutambuliza mu kutya mu kweraliikirira. Kati ekikola enjawulo n'ekireeta Katonda okuyingira mu nsonga zaffe zonna ffe kwe kugonda ne tukyukira Katonda waffe ono ne twenenya ebibi byonna ekitujjayo mu nzigi za sitaani
ffe kwekwenenya ebibi ye Katonda n'atuggulirawo enzigi ate ne zitaddamu kutuggalirwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Amen. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala ffe tubikole wano mu nsi nga bwe bikolebwa eyo mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa bonna abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye otulokola eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda ffe omwoyo mutukuvu, tuli mu maaso go n'olwaleero Mukama nga tuyita gwe Katonda atusaasira, Katonda atwagala, otununule mu nkola zonna ez'omulabe Sitaani. Ffe tukyukidde gwe Mukama nga twenenya, tuleka emitima gyonna emikakanyavu era emibambaavu Mukama nga tujja gy'oli. Ogonze emitima gyaffe, tugjeemu obujeemu, amalala, byonna ebyo tubyenenya mu maaso go Mukama. Ffe tugondera gwe Katonda nannyini buyinza, nannyini matendo, otugye mu kkomera ly'omulabe Sitaani gy'abadde yatuggalira mu kunyigirizibwa mu maka gaffe, mu mirimu, mu buweereza, mu kulemererwa kwonna okwa buli ngeri, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Byonna ebyo tubyenenya Mutukuvu wa Isirayiri. Tusaasire era otutaase Kabaka w'abakabaka, gwe nannyini buyinza, gwe nannyini matendo, Kitaffe ataggwawo, empologoma ya Yuda. Twesize gwe akola ebinene n'eby'amaanyi Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwo era ebibi byonna ne bye tukoze, bye twogedde nga si bya butuukirivu, bye tubadde tuteesa obuteesa okukola, byonna tubyenenya mu maaso go Mutukuvu wa Isirayiri. Saasira era sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe Mukama. Otukulembere ng'omuliro ogwokya, ng'osimbula byonna Mukama. Osuubiza okutukulembera, okutereeza ebifo byonna ebitali bisende mu bulamu bwaffe, mu ggwanga lyaffe, mu mirimu gyaffe, mu maka gaffe, mu buweereza, mu baana baffe. Ebyetaaga okusimbula Mukama bisimbule, ebyetaaga okumenya tubimenya mu linnya ly'Omukama nga Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ebyetaaga okwokya tubisumululira omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu, byokebwe bive mu bulamu bwaffe, ffe tuteebwe tubeere baddembe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Yeggwe Katonda atwagala, yeggwe Katonda nannyini buyinza, maanyi gaffe rimakosakaya rimokosetekeya. Tukaabirira gwe Mukama, otuteekeko obukuumi bwo gye tutambulira, gye tukolera Mukama. Otuyambe, otulwanirire ku balabe baffe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Yeggwe Katonda atwagala, yeggwe Katonda ow'obulokozi bwaffe, maanyi gaffe, ettendo lyaffe. Tutunuulidde gwe omubeeza atabula mu biro eby'okulaba ennaku, naffe tukukaabirira, tukukoowoola Mukama. Olabisibwe, otutaase era otuyambe mu kunyigirizibwa, mu kuyigganyizibwa, mu kutulugonyezibwa Mukama. Byonna ebibadde bituyigganya obiraba, tubikukwasizza. Bwe biba bitambulira mu bantu bonna tubakukwasizza Mukama. Gwoba otununula, gwoba olokola eggwanga lyaffe, lokola abaana baffe, lokola ensi yaffe Mukama, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ffe tuwaayo obulamu bwaffe gy'oli Mukama. Otuyambe era otukuume, tuteekeko obukuumi eyo gye tutambulira, gye tukolera, gye tuweerereza, abaana baffe gye basomera. Tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwo, tubabikako n'omusaayi gwo. Oli Katonda atukulembera, ebyaffe byonna nga bibadde byakwekebwa mu kizikiza, oba ekizikiza nga kibadde kyateekebwa ku ffe, ekizikiza ekyo tukifuluma mu linnya lya Yesu. Nga gw'otukulembedde, nga gw'otukutte ku mukono, ffe b'ofuseeko amafuta mu mulembe guno Mukama, okujeemulula amawanga gonna agabadde amajeemu mu maaso gaffe. Naffe tusabye enzigi zituggukirewo Mukama mu linnya lya Yesu, ng'otuggyayo mu kizikiza, ng'otuggirayo obugagga bwaffe n'ebintu byonna eby'omuwendo bye wateeka mu nsi eno. Ekigambo kyo kyogera nti eno ensi yo n'okujjula kwayo, byonna bye wajjuza mu nsi eno wabiteekera mu ffe abaana bo abakwagala, bya
obusika bwaffe naffe tukusaba Mukama otuyingize obusika bwaffe otuyingize omukisa gwaffe otuyingize emirimu gyaffe otuyingize amaka gaffe tubeere n'essanyu tubeere n'emirembe nga Mukama oli wamu naffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu yegwe Katonda akikola kitukolere ffe abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tusazaamu enkwe zonna ez'omulabe Sitaani tusazaamu ettemu tusazaamu ekiwamba bantu tusazaamu emyoyo gyonna egyo abantu abakozesebwa Sitaani Mukama abo batutaaseeko obasimbule mu ggwanga lyaffe mu nsi yaffe abatulugunya bannayuganda abatulugunya bannansi abatuyigganya byonna ebituyigganya Mukama tubikuwa Mukama tukoowola gwe Katonda ayamba abantu bo mwannyinaze saba omusajja gwe saba mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi kaabirira Mukama ebikuyigganya ebikutulugunya gw'onsinga okubimanya ndwadde bantu kiki ekyo byonna tubiwe Mukama biweeyo wa Mukama mukoowoole muyite ye Katonda atukulembedde ng'omuliro ogwokya ye Katonda oyo atwagala bw'abeera ku luuyi lwaffe tetulina kutya tetulina kweraliikirira oyo ye mirembe gyaffe ye Jehova Shalom mirembe gyaffe ye Jehova Jaira bugabirizi bwaffe bugagga bwaffe oyo ye Katonda alaba byonna ebiri mu kizikiza ebiri mu kizikiza nga byaffe nga Katonda ye yateesa atukulembedde okubitujjirayo mu linnya lya Yesu enzigi ez'ekizikiza zonna tuzimenyamenya tuzitematema tuzookya omuliro ziggukewo mu linnya lya Yesu ffe tuyingire tuggyeyo omukisa gwaffe tuggyeyo okuganja kwaffe tuggyeyo obugagga bwaffe tuggyeyo emirimu gyaffe tuggyeyo amaka gaffe tuggyeyo abaana baffe tubajjayo mu kizikiza tuggyayo obulamu bwaffe tununulibwa okuva mu kizikiza mu linnya lya Yesu eggwanga lyaffe tulijjako ekizikiza kya Sitaani okutulugunyizibwa n'okuyigganyizibwa kwonna rimakoseteke rimbokosakaya ramakosiyanda minkoradeka sankararaba Mukama tukuyita olwaleero yingira mu nsonga zaffe yamba abaana baffe bawa amagezi bawa okutegeera bawa okumanya ogabirire mu kusoma kw'abaana baffe gwe wayogera mu kigambo kyo Yesaya 5:13 ti abaana baffe baliyigirizibwa gwe Mukama n'emirembe gy'abaana baffe nagyo giriba mingi Mukama tuyisa obugabirizi obuva gy'oli mu kusoma kw'abaana baffe okusookera ddala obawa obulamu obawa amagezi obawa okutegeera n'okumanya obagabirire mu scholastic materials byebyetaago byonna eby'essomero bye beetaaga okukozesa ku ssomero obibawe Mukama ate obateekeko obukuumi abaana baffe tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwo tubawaayo gy'oli Mukama bataasa eri emyoyo gyonna egy'ekizikiza emyoyo gyonna egy'obulogo egy'obusezi fe abaana baffe tebalina kakwate ne Sitaani tubawaayo gy'oli Mukama obabikke tubateeka mu ndagaano ey'omusaayi gwo ekigambo kyo kyogera mu kubikkulirwa 12:11 nti omulabe Sitaani twamuwangula olw'omusaayi gwo Mukama waffe Yesu Kristo olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo kyo ekyokwatula kwaffe nti Yesu Kristo gwe Mukama gwe mulokozi waffe gwakola ebyewuunyisa ebyamagero byokka ebyo obujulizi bwaffe buwangula Sitaani ffe tulindiridde obujulizi obunene tunaayatulanga nti Mukama gw'obikoze gw'obitukoledde gw'otuwadde obulamu mu linnya lya Yesu gw'otuzimbidde amayumba gw'otukubidde abalabe baffe gw'otuteekeddewo ekkubo we litabadde gw'otuwadde okuganja gw'otuwadde omukisa Mukama weebale Katonda waffe weebale nannyini buyinza yasamya akamwa ko omwebaze ebigambo ebimusinza ebimusuuta ebimuwaana nga byakumwebaza ebyo byebaze yimusa akamwa ko yogera n'eddoboozi eddene ery'okwebaza Mukama erimusuuta erimuwaana biki
biki byakuwanguzizza okyali mulamu mwebaze Mukama olina essuubi mu Katonda yakola ebinene n'ebyamaanyi mwebaze oyo nannyini buyinza mwebaze oyo nannyini matendo mwebaze oyo omugabi w'obulamu mwebaze oyo omuwonya Jehova Rafa awonya byonna mwebaze oyo atuwonyezza endwadde atuwonyezza ettemu atuwonyezza obubenje mwebaze oyo atuleseewo oyazizza obujja obuvubuka bwaffe ng'empungu akamwa kaffe akajjuzza ebirungi mwebaze oyo kitiibwa ky'amawanga temuli kitiibwa mu magezi gaffe wadde amaanyi ebyo tobyenyumirizaamu wenyumirize mu Katonda oyo akola ebinene oyo atuwa omukisa oyo atuwa obulamu oyo atulwanirira oyo atukoomye mwebaze tumwebaza ku lw'ekkanisa tumwebaza ku lw'eggwanga lyaffe ku lw'abakulembeze baffe bonna ab'ebyobufuzi n'ab'ebyenzikiriza ab'omwoyo bonna tubamwebaliza webale Mukama olw'abaweereza bonna olw'abakozi bonna webale Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza nga tuyita mu linnya ly'omwana wo omu yekka Mukama waffe Yesu Kristo era omulokozi waffe ffenna ne tugamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda waffe n'okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Mazima ddala obulungi bwo n'ekisa kyo ekigambo kyo n'omusaayi gwo erinnya lyo n'omukono gwo ejje ery'abamalayika bo ejje lyonna ery'eggulu obukuumi bw'eggulu ebyamagero byo byonna omukisa gwo okuganja okuva gy'oli obwakabaka bwo obw'omu ggulu byonna ebyo Mukama tubyeragulako era nga tubyerangirirako nti byonna binaagendanga wamu naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe naffe tunajjanga mu nnyumba yo mu maaso go nga bwe tuzza olwaleero tunaakolanga bwe tutyo nga tujjanga bulijjo awatali kwemulugunya awatali kwekkiranya na kibi kukubira kibi mu ngalo kusekera kibi oba okuwagira aboonoonyi okwekkiranya awamu nabo Mukama ffe tweyama tunajjanga bulijjo omu maaso g'okukusuuta okukuwaana okukutendereza nga bwe tukoze olwaleero nga tukusinza nga tukutendereza nga tukusukkulumya buli mbeera yonna kubanga gwe ettendo likugwana ekitiibwa kigwanira gwe wekka Katonda wa Isirayiri ye gwe Katonda waffe ye gwe Katonda w'ennyumba yaffe gwe tusinza gwe tusukkulumya byonna osaanidde Mukama twogera nti osaanidde ekyo tunaakyogeranga Mukama nga tukusinza mu mwoyo ne mu mazima tunaakolanga bwe tutyo okutuusa ku nnaku ennyingi ekitiibwa kidde gy'oli ayi Katonda kitaffe n'eri omwana wo omu yekka Mukama waffe Yesu Kristo era omulokozi waffe n'eri omwoyo omutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kine kaakano bwe kiribeera emirembe n'emirembe emirembe gye gitaggwaawo kubanga gwe toggwaawo obeera bumu jo leero n'emirembe gyonna tojjulukuka tokyuka naye ng'okyusa ebintu ffe tukkiriza n'olwaleero oyina by'okyusizza oyina enjegere z'okutudde ku bulamu bwaffe ne ku bulamu bw'abannyinaffe ne baganda baffe bonna mu linnya lya Yesu otwambazizza amaanyi otuwadde obuwanguzi otuwadde okuwangula mu linnya lyo Mukama wange Yesu kkiriza obwakabaka bwo bweyongera okufuga wakati mu ffe emirembe gyo okwagala ku ekitiibwa kyo omukono gwo nga guli naffe okutuwanguza mu buli mbeera yonna mu linnya lya Yesu mwe tusabidde ffenna ne tugamba nti amiina.